ku Uganda Lifestyle ze Salina Sif ni Nemoteli Mahadi tuli mu week atempo zingeri jegwera oba ebira weekend tuba tulira ebimu ku ebisodo kwanga bitambula nga atempo zi bikoza amawuli agenjawo wiki eno utolabye omukazi embagubagu sajja ebasobola okuba embagubagu yetulabye omukazi embagubagu omukazi emekete yasobola okubanga atta omusajja yadaze okumubba oba omusajja yazze okumubba newankubadde nti yatuusiddwako ekikulu obaolyawo kyatayagadde ekyokuba nti amukozesa ne waakiri yamaliriza ng'amusse emboozi eno yabadde wali maya omukyalo ono yayingiriddwa omusajja omu najja n'amubbako ssente yawadde obukadde kamu mw'emitwalo abiri yasobola okuba nga amuwa kubanga omuntu wajja munaye nga yaze n'ekisinga mutiisatiisa ng'ajagala ssente ati omutuyagala kale ssente ake addayo akimanyi nti yakoze ki yazifunye kwata akadde kamu emitwalo abiri ng'akola ki ng'akamu omusajja nga mugamba ha nga ate mutuufu ndabira ddala nga n'okunyirira okola ki ogirira lwaki ate simala okubaako kye neekolerawo ndyoke ngende ne ssente zange nga kiri kiwedde kati omukyala munaye n'amugamba tewali koze kintu ng'ekyo nyina abaana bange twala ssente okole ki kiwe naye omusajja nekitamumalira n'agenda maaso n'okuba nga atempoza akabasanya omukyalo ono wabula wayamaze okumukabasanya ekyatuuseewo kyo nange sikimanyi oba yakooye nnyo oba musaayi gwa puresha yabadde waggulu oba kiki omusajja olwamaliza nga abweri omukyala kukwata ekiso nakimutunga omusajja akupaala kufuluma bweru afa takuba enduulu yabaddeyo ng'agweyo mu nsiko ng'alina bute era bagenze poliisi okuzuula ng'engoyeze zadde munda ate bagenze n'okizuula nga kituufu ekikolwa ekyokwegala ekyabaddewo era bw'atyo n'atwalibwa ku poliisi okwekebejjebwa naye nga waakiri omukyala ye yawonye n'okuba nti yateerwa ku mpekewe ezikebera oba ezivumula singa oba oli abakwatirwako akakamu kenya osamba embuto ezitegekeddwa embeera eyo Mahadi abakyala abavumu nga tetunagenda ku kyabubbi kya rep abakyala abavumu bakendedde nnyo oba tebaliimu mu nsi omukyala okuvaamu obuvumu obwo n'akwata okwetaasa obuvumu batera bufuna mu butemu so si mukola ki mukwetaasa ne mama wanavyo yalumbibwakokko n'akolawo taekwondo b1817 munavyo so yali bamulumba naye nayeerwanako nga alina self defense mu njoye nabyo bamubuuza nti mama nagala mama wange yasinya yasoma karate biki dokita magisigo yali agenda so nga ye bamulumbi naye n'abafaita so omuntu yenna nga niyo tugamba nti omusajja yeebaka nga maliriza omukyala yenna akasobola omutuusaako ekyo ekikola aba yafuuse eddampologoma kiringa bagenze ku nsolo ki ensolo esinga onyi gaso gimirako nga ogigobedde ebbanga tugesa ndinga nga tikampafaakale n'ono niwe kaba kabanga kanafuna kagobedde ebbanga kalesanikaga ti budde bwakulwana awangula yawangula omukazi gabanza okukwata bamuzibu nnyo ssebo kikolwa kisinga obbeera ekibi maaso gaabwe kibaswaza kibakakkana kitegeera kimulekako maaka ku mutima gwe nga ne sex wadde atakyamwagala bawaddembe okwabo kimu kyabayagala oba kitegeera kyoba omusajja yadde yebasingaawo tebafunye amawulire toyinga kusimatuka nae baba bakulimba because atagenda kusoma nti asa omuntu oba kitegeera sinda kwetaasa otowulya webasi naye ayimukujjawo kisiraani ku nsi kujjawo kyeneena kati wona wakuttira kibatina wegamba oba okoze eki naye okiddayo eri poliisi bata kesezi nyingi obubbi so nyuma LDU bagigoba ku nguudo n'enyiga nekyobabakupatrozi nezirakwebasinga okuttira abantu nayeantiwabagerabaclodblocks ekyo bali batakyakuma bulungi kesezi nyingi ezettemu kuba tuba tuyingira saawa asatu bemu omukubo ng'otyamu abantu ono saawa munaala tuya tuyasemu ne saawa mwenda how do they move kwanza nina gyembeera sowa kumpi nekkubo ne bwempula emotoka eyitawo kyinza gyabongo yamanje oba poliisi luse ulingiza nga yamutuwali nga ate osajja oyoalagaluddawo oba kitegeera naye nga kuva corruption kipoliisi esobola omusanga ate nayasonga y'amaanyi emutwala abweru nemuleka oba kitegeera so poliisi erina oteekamu amaanyi nti covid ayise ebizibu bingi
Some people have lost their jobs, the manager to humble and move away. Go ahead and talk about what humble achieve. Yeah, I remember the work of police with a good to go and Mubachi. So, our brothers are very good. You mean it's when you're Mutawana. Mutawana going to say, I will actually jigger. Ninga, Gabbo, Chivacola, then she went out to other security. Near passage, Jim did a Jim was saying, and say that security is very low. I have my to eat the table of Funakachi. And the teacher again was serving a bambagger. Could you ever go in that street? Kasa ni mwesanga soja kukubwa mpuri lesanyo. Mwesilika. Njimanyi. Iwaswa mwesilika yu mwesilika na mwesita wangi. Omubu waji. Na mtebisala yu kaya alimbaji. Nuzi wakini ngatayi mwana mtu. Abasika definite soka ingi ya kuhini tukuyama mkulashi. Amugobe ya ndiwa tutuwali. Tituwakala. So mwesilika yu mwabila genze. Abila pari webo. Saba elu di yu simanyo ba. Mtuwaja kwa diboko ba njinga. Tuwaja kula mnunje chilo. Na iba alinze. Mze ni chilala. Muli zembozi yomu cha rono, abasi ya liyamu manyi, niti yafunye sente. Tukamu gamba, mitu watunze sente kwa mitu mwuzi agala. Oho chitegele. Naso niwe ya liyamu menye, menye uruda, utukia visengecho omu kazi. Chitegele ya liyamu manyi mbani insula. Bata, yoku manta matuwa na mbogo wa manyi. Ti, abachala mba ino unafu, na dara kumili moje wakona. Nti, base mbeza nya abantu, baba fula nye mikwano jawe. Songa ataba ntuwa wabanja utuwa maji wikendewa yume. Actually, ambe tekane mchiti, nti baba kwana. Ntuli na janga kuhugereza, kusembeza, kumba kubala. With time mungo utani sumwe ya viza. Ama njizi nyingiza yu seto zisereka utambulu utia. Gageno kukula. So, abasi ya geno kujanga. Ama nye vulichimishu kwa taku mchalo. Uwochi teke ya. Sende ziafu nyele ya vulichimu. So, mibari wabu nafu. Zende mbile zide tukola. Yon tuko hizo kuzee, chituwa tekisani kaza kuwati na zonga za agara. Kwa hivyo mshintumu ya chikinkula ku. Kwa hivyo kuzo mtu. Na kusini kina wapi. Nika sere zomu. Atena hike njina. Nika sere zomu wande. Na hika za agara. So, atuwe tino beza serious. Mwoshi tekeira. Olusi nga, bodi nga na buu mipi nga, abasa wa inaka kakwati. Na tekeira, hee. Kwa hivyo sula kaso, tuwa mguze kumchara wejini. Amani kaya kusente wekali. Na ina sende. So wadi watu umu wakulashi. Wanda niko alwende kwenye na wika batuwa bazi truck. Uli hapa angi sante ya niyagala truck abweti. Kumbi wakutuwa. Kutuwa li truck ajaji bida. Mwaya kuleka kutuzi. Aha. So one business inga. Most especially in the transition is kutambula. Wanofuna watu mibi nga wakuchitungu. Kaga mwakuta tumetutege inti mwana wakundi yako zechi. Kutuza umwana wafine. Kampala eno jitube ireno. Kampala si balungi basala basaba na yenge mtima jabu baine bidani bakozesa ah si jabu lijo balungi mukuloka ndo ko ndo tayi tali birungi basi ngabo mu cyaro ko kuba ne bisembe niho kira kwa rabira mizi kiti ne macyaje ari mu cyaro siwe kiri muganda wa ndo mu cyaro dindi bagiri ko nyo nene Kampala bwo mizi kiti buri cyaje niho wasinge bintu biri na site wosh tege so ubweze mu shibuga si buri siwa kwesiga. So, walwe bituwewe vikalubile nye wa chalo kuhugira, ye chalo rebu. Nyo kwa dono mchala achogende kwa chadichi ono ya fudeda, wanga ya fude, kwa actually ye reporting ze. Ando za achi reporting ze mbukita nakolachi. Tanafango wole agamba izo mu kwata, wole ya unaba kuja wale nemba na jo. Na ye abachala basinga batia nyo okuliportinga rebu. Ila, te abasinga. Ngao tuwali togea kwa nunga manti. Baso ukuwa ata nkumi sato mkumi lorongi. Ya, reporti ya zi. Epi jitezuko la chini. Bakarepi nga wachari nkumi. Rasti ya. Wachari nkumi bili mubi tano. Mkumi na mnana. Na henga zinzo kwenye nkumi meka. Ya, barepi nga. Mbaka basi disi. Zini 2018 bali mkumi bili mulu samu. So wada drop ya 3%. Awa kendi demu kone nga wivata. So, mina ngao msajja. Mwataza mkazi waka mendi mtutamala aku. Kwa hiyo msajja timbala mungi ya manyi. Ngaite chiri mungu chijawo cha amani. Kwa hivyo mchewo gamati ya kwa atibia ujizitowa. Ngaite chiri chilala nyo. Mchewo msajja. Chino ichewo msajja zindabi anjawo lojena chiri. Niyate. Chino chima chilala nyo kuchiri. Chino chino. Niyate. Kwa hivyo msajja chimu kazi wena achewo gea. Umu kazi goriwa katota kama mtuma lako. Msajja inangi jafiri inga mungu tofu kazi. Adi, upo ni ya wacha. Chakuraisa cha amani. O msajja inangi jafiri. Wanate lima yomba. Katoma lako. Msajja inangi jafiri. Ushitegeja, ni hati mchala kwa hati duwa. Chuzo chizi towa, nini zotuna kutika mwa amanyi. Achava lepingi wanda, sifate seza drug abuse, ngulia kosa bila gala gala. Haba munga, bala ofu na sexy, haba ratiozi,
agenda okuyinga omukyala oba okitegeera abakyala abamu butafaayo ku bulamu bwabwe nomuwulira nti bakutandisa amunana ogwekiro ng'atambula omukwasa abeera mubi ne wadde obaluddawo oba okitegeera so bituna ebintu ate okuba nga balepingibwa effort zirina okuteekebwawo abalepe ne tubasiba sekinamu ne tubateeka ku kalabba ne bannaabo basigadde ku bibaza gamba waayi kati gavumenti etabuse oba okitegeera naye nga of course ngadde mawulire malungi nti omukyala yawonye kubadde alina abaana bana atusubye nti pulogulaamu ya PEP yatambudde bulungi n'ekisiraani ekyafudde kisekisiraani kale ensonga ez'omukyala ono naye nga bambi ekyessanyu nti yawonye wali mulamu bulungi nnyo akyagenda maaso n'okuba ng'alabirira abaana be osobola okuba nti poliisi oboolyawo naye ndi nga bambi bagambye nti yafudde obulyawo tyali kyakufiibwa ku ye n'ebikolwa bino ebyokuba nga ate mpozi mubba abantu n'okubakabasanya nabyo si birungi